Kago mugenzi saba sumba Dr. Spirit Chisturwanga agasange bakuchalo chabakadde mugombola ye Champisi mu district ye Mukono agamanti abazigo babazinze ko kusawanga musambwe ze kiro ngaba kutte bijambia kaise manjo nga bwoyingira akichinga nkafura bichinga Lukwaga gamba chabazigo bano batandikiddewo kukona enzigi ze nyumba nezigwamo era ne bayingira awo ne batandika okwaza buli wamo n'ekigendererwa ekitannaba kutegeerekeka Okusinziira ku Lukwago bano basookedde ku mukuumi akuuma amaka gano ne bamuyisa bubi nnyo. Y'omwami wa Kabaka ow'essaza ly'e Kyaggwe, Ssekiboobo Elijah Boogere Mulembya, atuuseko mu maka gano n'asaasira ab'oluganda lw'omugenzi olw'obuzibu obubatuusiddwako. Nsaba gavumenti etuwa obukuumi ku maka gano n'ekitundu kyonna kubanga tetumanyi kibinja kino. Tuyinza kujja kuba nti ozze kubba TV ekibinja nga kirimu abantu abawera 200. Polisi kati yekuuma amaka gano nga tekkiriza muntu yenna kuyingira kyokka waliwo omuntu omu gwegombyemu obwala okugiyambako mu kunoonyereza. Famire yabadde eyina meeting enene mu budde obw'emisana balina okuteebereza nti abantu bano balowoozezza nti ennyumba eno erimu ssente kwe kujja n'ekigendererwa ekyokuba nti nobabba. Naye tusobodde okwatayo omuntu omu gwe tutajja kwasanguza linnya ono naye abadde abeera mu maka gano gennyini naye ku ssaawa ezo ez'akazibu. Kizibu kino ekyabeereddewo yabadde taliiwo ate n'alabika nga kimaze okuba nti no kibaawo. So twamukutte tuli mu kurekodinga statement ye tuli mu kunoonya oba alina akakwate n'abo abazigu abakoze obulumbaganyi buno. Joan Navawes ne Ronald Kalumba, BBS Telefaina, agesigika.